Basebo ne banyabo abagala bakona ab'emikwano tuli ku makutano enansana awagenda okulundongo olw'omukaaga enaku z'omwezi 22 tuletedde badde nze okusinkana baganda bange ab'amawulire basobole okubeera nga babategeeza eyo nti ddala ekintu kyakoze eki kyedomodde dda weewaawo era nkikola lwa mukaaga buli mwaka nkikola buli lunaku lubeera lwa mukaaga olw'ensonga amanyi agalenkeera bakyaliba nga babodaboda basobole okubeera nga ate bawummulamuko kubanga basimba akagere mpaka enkeera ssaawa 4 kakati omuntu aba alina okubanga abulukukira mu lunaku lwa kuwummula awummule bulungi kubanga eno endongo y'okusimba akagere bw'ogivaamu kituufu n'omukyala aba asaana nakuyisayo nti bebi kulikayo. Emyaka giweredde ddala kati nga tugenda myaka nga 7 katukuba endongo eno buli mwaka era abawagizi baffe tebanvangamu bajja kitegeeza nti nno ebintu bye tukola birabika birungi kubanga nze sibona yenza omu ku bantu abatabonaabona nnyo nakwegayirira abantu bange nti mujje wabula mbategeezaako butegeeza bambi nga bajja era mbeebaza abawagizi baffe mwebali nnyo mwebali eddala bangi bagamba tekujjaweza wadde mwaka bagamba bigambo kyoli mwaka Katonda yabisetinga si be babisetinga Mukama Katonda yabisetinga bo baba boogera nga baani Katonda ono yabitetenkanya ate era Katonda yatuleeta kyova olaba fe abatweyimbyemu okutulwanyisa okutusuula bangi nnyo naye buli bwolwanyisa omuntu Katonda gwe yaleeta obanga anyonyogera Katonda yennyini direct mbwe Katonda gwe ate nga ye Katonda nantamanyiirwa n'olw'ensonga eyo tukyaliwo nga Katonda akyakkiriza era olunaku lwoliraba nga tetulabawo omanya nti era Katonda yabigera ate era ageze ekirala naye nga tubadde tukyaliwo era tuyimiridde bulungi tukyebaliza Mukama Katonda. Emabegako mwali musabye nga mwagala kuba wali eri ewatera okubeera enkuuka mwakoma kuki? Batummawo tetukomawo wano twali tusabyawo ne baga nti wabeerawo kivulu kya Mutanda kyokka n'olw'ensonga ne bagamba nti abavubuka basaabasajja mugende ku makutano era ensonga lwaki twakomyewo wano. Mu Kampala wakati obuzibu bwa Kampala wakati era ekisooka na wano wennyini tuli Kampala abantu abagenda e Lugogo era nabo bava eno abantu abagenda e Lugogo tebava Lugogo nti basula Lugogo mu kisaawa awo era nabo bava mu bitundu ebyetooloddewo ng'eno oba oluddawa era be bantu be bamu akuba kati ky'abantu kyabalemera mu bwongo bwabwe waliwo n'abalina endowooza mbu abantu abajuze ebivulu byaffe mbu ku makutano wano mbu bava Masaka omuntu nno munnange n'akiremerako banange abantu bavudde Masaka wano bannange abaana bamuno bano bonna bamulaba abali wano baana ba wano abaana abayize nga bawulumula booda abayingira wano baana baffe bakuno just lwakuba nti era omuntu bw'oba olina akantu kokoze tabulako ngeri gyagala kubeera nga mbw'alagamu nti era kibaamu naye nga kya butonde naye nga mu byonna kasita ebintu bijjula ekitugaana okukolera mu kibuga wakati ng'erugogo tewakeesa nze omuwagizi owange sina bwe nsobola munnyonnyola ng'avudde mu bende mbwendongo tugimaze ku mukaaga mbuddayo era nze ebimu ku bintu ebirinzija ku ndongo ya kuno kwe kunnemesa okukeesa wakiri ndigyongerayo mpaka mu Lwera gye bakeesa naye nga bukya nze buli wantu kati nga bwolaayo twakuba endongo eggangu ey'okuddiza ne bayitugisaako ebima ku 8 alinda banzize gangu aliba mwana wa mwana tusobola okuddayo nze toyinza gamba muwagizi wange mbu endongo takeesezza genda ffe tukuba endongo mpaka ssaawa 4 ez'okumakya tuba n'olukiiko ku makya nga endongo ewedde ne tunyumyamu awo nga n'ebigambo tokyasobola byatula bulungi embogitaŋwa tuli awo kakati n'olw'ensonga eyo ffe mikwano gyange ekitulemesa okugenda mu bifo byeyo mu tawuni wakati butakeesa naye nga tetulina bwe tutasobola kujjuza tewaliiwo ebyo kati sibirabanga bisa mbirabanga ebintu ebya bulijjo kubanga byabaawo nagenda okubuuliriza nga abantu abasinga bonna manyi kati ensonga eyo nyinza okugamba nagenda okubuuliriza nga buli aliwo n'agamba nti nga tewambuuza nabuuza bali ku lenje eyo nayogeranga n'abakulu abali ku lenje eyo ezowaggulu ezibabuza baimwe bino bwe mwali mutandika okukola ebintu ebyabagagga mu obulamu mwabusanga mutya bagagga bye nabuuzanga ne bagamba nti nno obuntu bwatubonyaabonya naye nga kitegeeza kale
Kanawo tuse mu level za. Nange sabo sajja baginyumya. Gomanye bei y'amategula ojogenda ogalamuzi. Gazimba ennyumba ya mwamba. Bannanga sajja wagaseera. Waliyo ye kusirabu. Ojo muyiwa azimba mwamba za fezo ne ziggwa bulungi. Televu. Ekivulu kigenda kubayo ng'ennaku z'omwezi 22 twogere ensonga ezimu amagezi otali mu magezi kati nzira ku pulatifomu yange y'omusajja omugundi bunyisama ndoozi olukanyala bamwena mwe munjozi kakati tugenda kuba wano ng'ennaku z'omwezi 22 jeje events emaze okubeera ng'ate yeteekateeka bulungi jeje events emaze okweteekateeka bulungi nnyo ngikozesa lwa nsonga omutima gwange gwajagala nnyo na Jessica jeje esaasaana bulungi ekyo tukyogere tukigaane buli woobeera jeje oba ogiwulira nti ekigambo kikola ki kyogerwa ensonga lwaki nakkiriza yebeekulemberamu endala ezijja zeeyongereko bweyongezi naye nga yesenkagala ekoze ku stage sound n'amataala Abayimbi lwaki mbagobye ku bifo ebadde walina oyogera n'ogamba abayimbi toleka abayimbi sibaagala bajja n'abantu ne bakuba bakasitoma bange kubanga bakasitoma bange abo ekyobugagga kye nasigaza bakasitoma bange abo kyekyobugagga kye nasigaza nze buli bwonkyankalanya obulamu bwange naye nondekera bakasitoma bange nze oba onkoze bulungi efujo eyo neddala kola naye nze nsigaze baganda bange bano kasitoma baba basanyufu ebirala so kati nagenda okukizuula nga n'omuyimbi atandika muliso naye ayagala gye n'eggaali omubuuzo wayiggwani nti nze rasita kongoli nomubuuzo wayimba ki akayimba nambassa jangu ewange kavugira ku lediyo ki nga situkalaba nga adda kugambe ogenda okulaba nga omugamba wayi kale yingira ngagamba anti ndinda bakyali bange balinga 10 n'alyoka ayingira nabo bayingira bakole ekkubo kati bwe batekawo ensasago abantu beetegereza ani ajja nga omuntu tebamutegeera bwe baba bafuluma ne bakuba abantu ebikonde ne ŋŋamba nedda nze ku lw'obulungi bw'abakyali bange tetugenda kubeera n'abayimbi wamma mujje banywanyi bange wakiri mwesambesambe nga mubuuka nga endongo ekutta akati naye oleme ku muntu atalina kukuba kkube titubeerangako bayimbi tuzanyazanyamu awo kwegayazagayazaamu awo tugira munange bwe tulugiranga tukyamuka bukyamusi ne tuyimbayimbamu awo bye tuba twagadde ekirungi bwe tubiyimbayimba era abantu ne babyagala so bw'obanga olina ekintu kyogoba leka kuwambagatanya nnyo bintu bingi nze ekituufu kye nnina nti mukama katonda yampa talents nnyingi ekyo kyo nkyekakasa nze ndi munnakatemba ebyo ebintu by'okuyimbayimba mbisobola nze ndi mukubi wa ndongo ndi muweereza wa ku mpewo sijja kukkiriza kuwambagatana na bintu bingi mukama katonda bw'aba alina wakuteeredde omukisa nywezaawo leka kumulaga mululu mbate neza akatemba nzaagala njagala neza comedy kuba nze najja njagala kubeera comedian nakibagambako sakibagamba munaye najja njagala kubeera bamaliya kyabo era nze nalina akamala ekampala ennaku nga 4 ne ŋŋamba liri pazo nti njagala genda mu kandolindoli lunabeera ŋŋamba nti ku CBS omanyiyo ne mugamba simanyiyo munange natuuka nafuna boda liri paza nti mu Uganda yasinga okulamuza boda yannamulizaako boda awo naye ntwalira ku CBS 1400 yanzija salaama awo nentuukayo nenoonya Patrick awo ne mugamba taata njaga kunyingiza mu kandolindoli kale wadde byagaana naye era nagenda nengobagoba ekirooto kyange kyaleka mukama okubiremesa yabiremesa alina ensonga alina kyambalira nga mbalira omuzannyo omugazi kati ngenda okulaba nga ate endongo yaffe y'ennyaanya ng'esambye akaji ekabaludde bwekabalula ne ŋŋamba alhamdulillah omanye okuba nga okola omulimu gwo nga tolina kugoberera nga lwetula emabega bwe tolaba oyabula bwomu endongo yaffe gye tukuba titulina tuteeka ku puresha tubeera tubeerawo buli kaseera wasomoka lwera weewaawo ne bannalwera banno nawe mwasomoka abasinga bakuloopera ebizibu muganda oliri pazo alina ensonga zakayanako yali azikulopeddeko lunabe oyo mulwanyi lunabe oyo golaba oyo agira alina amaanyi nze ne bwe nabeerera n'ensasage zange wano yaŋŋamba mwana wa maama tosirika jange oyogere ne mugamba nze ndi musajja munafu simanyiko ensi sigiteekako maanyi ne mugamba ensonga zonna katonda bw'aba yazitandika omulekanga n'azigusanga bw'akoze eki nga bw'ayagadde
nze okubaako ensonga gye njogerako kimala kuva mu mutima gwange era we mba muwulidde nga nina kyenjogeddeko mba nkyogedde nkyagadde nga nesikyejusa sikyejjusa era nze omu gwe batawa amagezi ku nsonga gye mba njogeddeko naye muganda wange Lunnabe mumanyiko kimu nti musajja mulwanyi alwana entalo ze ogenda okulaba nga aziiseemu sisobola nze kwesiga simanyi sobola nze kwesiga gundi maanyi ga muntu Katonda gwe ndowooza nti nange ganankolera Lunnabe ebintu byali mu kulwana nze mutaddeko maaso muganda wange era oba oliawo bwatalubye gundi ogenda kulaba nga abivuddemu ate agizagiza ogenda kulaba nga abivuddemu kati engeri Lunnabe jaggukamu entalo ze yamanyi era nze mutunulidde butunulizi nze bwankubira tunyumya emboozi zaffe endala sinyumya ku bya ntalo ze kuba simanyi kulwana nze ntalo zaagaana ebisaawo bijjuza ssente ozifunye naye tusuubire ku mulundi guno eno okutuleetera ku mukyala bw'oyogera omukyala oba otegeeza ki alitokosa omutulageko tokosa kati ekyo kiba kisaana ne mukiŋŋamba nga mu January netandika okuteekateeka abakyala bonna basobola bwe naabalagako omu mujja gamba bajja gamba nti kati nina okuyingira amagombolola amasaza mukunzi olina bakyala nga byonna nsaaga nkyabukutana nsi eno oba naawe mundu wagiza ku mwagala kunoonyezaayo mwagala kunoonyezaayo bagamba olina Lydia gwe wabeera naye mu siniya omwana oyo bakuyitanga Lydia mu siniya 2 yampandiikira ebbaluwa nanteerako oluyimba mwati bakuwandikiranga akabaluwa nga basaako mu dedications kati ngaakuwandikirawo obuyimba you caught my eyes simanyi biki kati omwana yassaawo oluyimba nga lwa Luganda lwa Maria Mundagire baluyita bakikakasi naye nti omwana oyo kyoba namwogerako ku lediyo namuwulira simanyi byali alabika yeekaddiira oba tukoyo munnamawulire mwagala kumpayo munnamawulire tonyongera abaana ba booda beesuuza ebikyala byosuubizza abaana ba booda ngenda batikkulira abakyala obajjawo ku luno ku mabiitu naye security eyo abakulu bano bagaye embuno bamanyi obakinyawo ku mulyango batuyisaamu emiti batugobanga ente oba mbiki